Jeno Yoweri Kaguta Museveni ali mu kattu anti ebigambo bimusobedde byabadde asuubira nti nno Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wakuzanyiramu kati nno akitegedde leero nno Bobi Wine tebamuzanyirako. Bobi Wine mulala ali guleedi ndala nnyo mu nsi yonna era ensi emutegeera ate w'omukwatirako bw'oti ensi ekwefuulira kati nno era ebigambo bimufuukidde. Jeno Museveni ali yafeesa entegeetegeezi zimufampa andatandikibwe tuti tulabayo akatambi kano omanyi ddala ensonga awazina ku mulundi guno yayagala okukola nga magezi mujjukira emirimu gy'amagezi eyatuleetera etteeka lya age limit okuvaawo. Jo nabagambye nti mwegendereze nnyo lwaki Museveni yabadde aleeta ekibooziwoozi yabadde aleeta ekibooziwoozi kya gundi kya simanyi baamubba akalulu. Ekisooka njagala mumanyi ekintu kino newankubadde Museveni yali mu buyinza ng'alina apparatus zonna ezisobola alina apparatus zonna ezibba ezikola ki naye tewali kintu kitiisa muntu aludde mu buyinza nga kalulu naddalako okugenda mu bantu. Ekyo ekintu kimukola bubi kubanga ekisooka kibeera ne uniting factor. Kati ne bw'aba ayina emmundu ng'alina ki Museveni watuuse kati akaddiye ebyaddala awulabanga okutambula Uganda eno okuddamu okukonvinsinga abantu in case okuddamu okumulonda kubanga kimukakatako oba ayagala oba tayagala oba agenda kabba oba tagenda kabba kimukakatako okutuuka mu bantu. Naye kati obuzibu bwe balina nti ebyokulimba byaggwayo nti olwaleero ne bw'anaagenda mu kitundu n'aga nti luno oluguudo tugenda dukola bagenda mubuuza watugamba ekintu kyekimu omwaka guli na guli. Kati batudde ne Nobert Mao baagala kola omanyi mu kalulu kali akaggwa ekyataasa NRM yali COVID naye ku luno banoonyezaayo ekibataasa tewali pandemic ezze. Kati ate bakimanyi ti singa tuyingira mu bantu nga tulinganga bwe tuli bwe tuti jjukira abantu banyiivu jjukira abantu kati balaba tewali ssuubi kati bana basajja bayaayi baagala kwetangira. Kati mu kwetangira baagala kati nga bw'olaba Museveni nti COVID bwe yajja yamuyambako okudoojinga ebitundu ebimu n'atagendayo. Yali yasuubiza nti ajja bakolera ebintu teyagendayo kubanga yali yeekwasanga nti obulwadde bungi. Kati ku mulundi guno baali balowooza omanyi mu nsi muno ekintu kye bayita time kintu kizibu nnyo. Time is the best factor. Ne bw'obeera oti era ejja kumala lituuke. Kati bo baali balowooza nti bajja kuleetanga emboozi y'akalulu eyo bagitamya abantu bagikoowo. Yes, nze nkimanyi nti akalulu tekasobola kujjako gavumenti eno. Ekyo kyo nkimanyi. Naye nze nkimanyi nti mu bimu ebisobola okukozesebwa okuyambako okulaba nga tufuna enkyukakyuka akalulu mwekalina ddala aka presidential. Kubanga aka presidential kakuyamba first of all okusonda obusungu bw'Abannayuganda. Ekyokubiri kakuyamba okumanya amaanyi go we gali. Ekyokusatu kakuyamba kubanga kabeera mu mateeka muba mulina n'ekintu kye musobola okutandikira kaawe in case waliwo ekizze. Kati bano abayaayi bategedde nti tewali pandemic. Okitegeera tewali pandemic tewali ate n'ekira baali bamanyi bajja kabakyaya nti mutuuke ekiseera nga temukyayagala. Kakati ate tayimu etuuse nga kati Abannayuganda bagenda mu kalulu kyonna kyoleeta bagenda nakyo. Kati baakutte Nobert Mawube ne bamukwasa agenda kujja n'amendments. Mu amendments ze bagenda okuleeta kyekiri kye nabagamba. Museveni yakoze statement n'agamba baamubba akalulu. Kitegeera naye ekyo ekyokumubba akalulu kyadde kiboozibozi ng'agamudde mu kudiscussinga ebyo bwe bityo. Kuba Museveni bw'akeera ku makya n'agamba nti Nuupu yamubba akalulu. Naawe kennyini obeera awo n'okola ki neweewuunya nti omusajja alina apparatus zonna bw'abagamba baamubba akalulu nga tebasobola kumubba mbalala. Ye yafuna 100% n'abafune balonda. Kitegeera. So ebiseera ebisinga abasajja bazanyira ku buwongo naye nga aliwo kye bakukusa kati baagala kuleeta amendment. Mu amendment omanyi gavumenti eno bantu bayaaye bwaba n'aleeta etteeka ebbi bateekamu akantu akakuloozesa nti etteeka ddungi. Badde ntunula mu bintu bya Nobert Mao byagenda okupresentinga. Kati mu byonna ojja kusanga Omunnayuganda ng'aga nti yadde kale balondere nga mu palamenti naye omukulembeze abeerenga n'ekkomo ku bisanja temunnategeera kabadi. Ekyo bakiyita kukwata kintu kikaawa n'okiteekako sukaali ku mabbali naye nga munda kikaawa. Kati eno gavumenti bwe beenaleeta kye bayita bad law
baleeterako n'obuntu obunasikiriza abasirusiru abajega abatasobola kulaba deep analysis. Naye ekirala njaga manye nti singa kino ekintu kiyita bali mu kuteekateeka kye bayita family rule oba kye bayita obwakabaka era nga bugenda kujja. Ojja kwebuuza bugenda kujja butya singa baba bayisiza etteeka lino nti katuleze bagenda kulondera mu palamenti mu bbanga tono nnyo bwe Katonda bw'atataasa eggwanga ne likyuka. Muhoozi oba mutabani wa Museveni asobola okuva mu magye. Bw'ava mu magye n'agenda ne beesimbawo n'aga nti amuwadde okubeera kaada. Kitegeera automatically aba asobola okufuuka ki asobola okutukalakata emyaka wano ssebo kubanga bakitegedde bagezaako nnyo okuteekateeka okulaba nga batunda ekintu kyabwe ekya Pirawo movement ne kigwa kubanga g'amazima Pirawo movement abantu baagizira. Kakati bwe bagizira bagenda gitukakako bukasi bagenda gitupikako naye bagenda gipika batya nga bayise mu ekyo ekiteeka nti omukulembeze w'eggwanga oba president asobola okulondebwa nga ayita mu palamenti. Ekirala mukulu Museveni ayagala kuvaawo mu ngeri ya kigezi. Ekirala tayagala kuva mu system nti ne bw'aba inikesa awaddeyo obuyinza era ojja kulaba nga bakuga nti bajja kuleetangayo kanso y'aba elders era nga kwali. Kitegeera so bano abayayi bakalitulatinga. So bino bye bintu ebyo tulina okutandika okubaganyaako ebirowoozo. Ate this time round opposition yaffe ya Uganda tuve mu kwogera obwogezi tubuulire Abannayuganda amazima tukunga Bannayuganda. This time round babere bakambwe nnyo. Bano Nobert Mao baba baleese ebyo discussion ebyekisiru bano ba MP baffe nga baleese discussion ebyekisiru tetubawa na mwaganya. Don't give them even time. Kubanga kuno bakuyita kumanyiira ovudde mu kumanyiira kwe gawo joga n'okujooga because kano kamanyiiro super. Wakitegeera kano kamanyiiro super. Wakitegeera n'ebino bye tusiba tugamba Bannayuganda kati abayayi batuuse time nga batya n'okugenda mu bantu they fear kubanga gwe just imagine emyaka 4 okyasobola kugenda n'okonvinsinga ky'abantu nti ogenda kudda mu bantu obagambe ki oluguudo lw'abagamba olwogenda okukola tolukoze emyaka almost 10 kati batandise okutya abantu baagala kufuna kye bakiyita easy route enkola enyangu nga togenze mu bantu yeyo Nobert Mawube gyali mu kuleeta ndowooza kankyogereko ne mu Luzungu. Omanyi abantu bafa mu Northern abasinga tebawulira Luganda kamba ogerere mu Luzungu. My brothers and sisters in Northern Uganda, there is a situation which is going to be introduced very soon, and this situation is going to be introduced by the so-called your own. The other time, they have been bringing amendments in Uganda, and most of the people and the young people in Northern Uganda, they have been saying Baganda are the reason as to why we are not getting change. Now, this time round, we are going to be seeing the so-called Nobert Mao from Northern Uganda being used by the same NRM to see that we bring that the country does not get democracy. As we speak right now, Nobert Mao, a son from Northern Uganda. You see, that is why it is not always good to always laugh around with people saying Baganda are the ones who are making this government to stay here. This time they are going to use Nobert Mao. I don't know whether Nobert Mao is a Muganda. He's going to bring amendments. In those amendments, there's an amendment which is going to come. The president is going to be elected by the majority MPs in parliament. Then he's also going to bring, there is another stupid law which is going to make some of you think it is a good law. They are going to say that they are going to reinstate term limits. But let me tell you one thing. That is just a hoax. Because even if they install those term limits, they are not going to start from there. He's going to be taking you for another 7 to 10 years or 20 years. And let me tell you, it's just something to fool around. And also I've seen that they have suggested in those stupid laws that this guy is going to bring, I hear, women are going to be standing, I hear, for 2 terms only, something like that. You'll see it. It's all over social media. So here comes my point. This issue of blaming the tribes and regions is not going to help us, because right now they are not using a Muganda. They are going to use a son from Northern Uganda. So can we also start saying Northerners are the reason as to why we are still in this situation? This time round, we want to call for the vigilance of Ugandans, wherever you are. Please, this time don't allow this nonsense. And another thing I want to tell you, even though NRM is in power,
but they have lost touch with the common people. So they are looking for a simple exit to run away from the people by saying that majority of the party with the majority members in parliament are going to elect the president. You know the kind of politics which is here. You know the kind of government we have here. You know the kind of NRM we have here. If we give them that mandate that they are going to be choosing for us who to lead this country, I'm telling you, we are heading into a monarchy. That means the son of Museveni will be able to be the president of this country, whether you want it or you don't want it. This one calls for the vigilance of opposition and all good-seeking Ugandans. We need to speak about this nonsense, not even speaking only. Young people all over the world, wherever you are, it is high time you raise your voices even higher. Make sure these useless MPs, because they are going to use those MPs, they are going to use these so-called ministers, please tell them, don't mess up this country. And we are asking this government, if you people have shame and you feel like you want something good for this country, leave the country to go. Let people stay with their choices of voting. Eh? You guys, you've been in power for almost 40 years. Like, which kind of, what more do you want? Hmm? What more do you want? Now, you want even to remove that simple, that thing which has been left for the ordinary Ugandans to choose who. We know you can steal these votes. But we know the reason as to why you fear to go into another election, because you know that the country now knows your tricks. They know that in Uganda there is no democracy. They know that the Electoral Commission cannot even produce free and fair elections. So you're trying to run away from that. And you know the country is angry and hungry. So you're trying to dodge away. So, but I'm telling you, you might plan. There is a saying that says, you might plan for the battle, but God has the final say. As you're making all those useless laws, one day they will catch up with you. As you're trying to dodge around to make funny laws to punish and destroy our country. One day, those same things that you're doing are going to catch up with you. We have seen it. We have seen it. These people are no longer interested in producing services to the people. I remember NRM told us by 2021 we are going to be selling our own fuel. But we are in 2024, we have not even started selling the so-called fuel. These people told us by 2020 what? We shall be in a middle state income. Where are we? We are in a country whereby even every Ugandans live below $1 right now as we speak. The cost of living is high. The cost of education is high. The cost of electricity is high. The cost of water is high. Everything is just abnormal. So what more can these people produce? Eh? We are seeing a country where we are seeing a government where the government has gone so low to the extent of starting to give money to the so-called TikTokers, 2 million, 3 million, 4 million. Why are you wasting money? And yet we have people who need this money. Our brothers and sisters in northern Uganda don't have even water. Not even northern Uganda only. The whole country is sick. The whole country is sick, totally sick. But you guys pretend as if those are not issues. So now you're going to use this time, you're going to use Nobati Mau to bring such useless amendments. Nobati Mau, wherever you are. Let me tell you, Nobati Mau. When they wanted to change the constitution to remove the age limit, they used the Magezi. I don't know whether you even still hear about Magezi. How are you, my brother Apollensians? When they wanted to remove was it the term limits? Whom did they use? Now, this time around, it is not a Muganda. So, my brothers and sisters in northern Uganda, this issue, because you have been hearing most of you saying, Baganda, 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 this time they are going to use your own. That is Nobati Mau from northern Uganda, is the one who is behind the championing of the fake move of voting your presidents through the parliament, where the majority of the people, the majority in parliament will be choosing their president. And you know how funny Uganda is and how useless. Because let me give you an example. As we are speaking right now, NRM has the biggest share
of number of MPs, not because they like NRM. No, first of all, they use security, they use money, they use intimidation, they use stealing to go into parliament. As we speak right now, if we are to divide ourselves, like sincerely speaking, Western Uganda is the region that brings more MPs. It has almost 230. But let me ask you, what is the population of Western Uganda if you add it all? Because the biggest population right now in Uganda, we start with Buganda, then Busoga, I think Western comes, then the other side comes. But can you imagine that in Western Uganda alone, in Western Uganda, it produces 230 something MPs. How many districts are there? How many people are there? So before you even go into engagements, remember those people. They are yes fools, yes people, most of them. So you have almost 200. They have the number which can pass this bill. Chinono chiitiramuna. This one calls for all the regions to stand up against this stupid move. Even the religious leaders, cultural leaders, because we only know people who can elect people from their lineage or their family are the cultural leaders. So NRM want to introduce kingdom here, because after Museveni, they are planning to bring the sun. That is the move they want to do, because the sun, they have tried to sell the sun into mu bantu naye abantu baganya okupiikinga oba kitegeera. So bannange nammwe abali mu buyinza bino ebintu mukole ebintu nga mumanyi nti Uganda egenda kusigalawo yadde temuliwo. Temukola bintu kubanga gundi atugambye. Bannange Uganda eno egenda sigalawo. Kitegeera. So bye bintu ebyo tulina okudiscussingako. Katubalinde. Naye this town round mu opposition muve mu biboozi ebyokolima. Lamenting, mobilize people to gang against these fools. We have lamented, we have cried, we have done what? Mugamba abantu to chase these people. Kino tekirimu musimanyi democracy. There is no democracy here. This is a move to steal the freedom of a common person okwerondera omuntu. Tukimanyi bulungi nti NRM ina capacity sobola okubba akalulu akuba president. Naye mukaleke yadde kali bwe kati mukaleke kabeerewo. Don't run away from people. Don't run away from people. Mukirize mulina amaanyi naye temugeza ne muleeta move mbusimanyi mulondere mu parliament kubanga tukimanyi bulungi parliament ya mu ngeri gyefaananamu. We know the kind of parliament. Tuina ne ba MP abatoogeranga nako. They only come to say yes nga bagenda. Watch it again. So this move, it's a fake move. Nefe tubalinze tujja kukyogerako tukiteeke mbana Uganda emunadda mukwebaka nti mugamba baatu otulo fa abamu tujja kuba tukoze party yaffe. So I've come to tell you what is coming, but we have to stand up and talk about this. Nze nabagamba n'abasajja buli tuba tugenda mu kalulu balina okuleetawo ekintu kuba kati luli eri covid yabataasa ne bataleeta tteeka eryo. Nabagamba waliwo n'etteeka lye baagala okuleeta kati emwanyi bagikomezaawo. They want to take over emwanyi. Naye ekisinga okuneewunyisa nti emwanyi bagitwala region ezirimu emwanyi musirise. Buganda abakulu ba wano mulimanyi kimu kwogera ku lwaki mulekeraawo okutwala ebifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka ku mikolo egyagondi ate muteekeko n'egy'ebyobufuzi. Mwifo kye wandivuddeyo kati Katikkiro ensonga ng'eno wandibadde wagyogeddeko dda eya gavumenti okuleeta ekiteeso. Mbusimanyi yagala kweddiza mwanyi. Ebyo temubyogerako. Babuulire kwambala bukanzu nakwawula bibanja by'abantu. Bantu mmwe abantu baawano muli bantu baawana abakulu muli bantu babi nnyo. Ensonga ezikwata ku bantu bammwe temuziwa makulu. Olwaliro twandibadde twawulidde eddoboozi okuva mu mmwe. Nammwe abantu bafe abeebugisi kubanga tukimanyi nammwe mulima emmwanyi. Abakulu baakuuka ni mu lwekuusonga y'emmwanyi yiyi. Gavumenti lini pulaani yekuloma bari emwanyi mukirimansake imale yile mu gavumenti bari they take over it. Umukuuka n'olweyoka ne kusonga yiyi kubanga emwanyi nga bakirire mu gavumenti basi abantu
nga bakana nabi kutereza buye bula mu bye bana Uganda kale nibarere liteka ku khafu tsabo kubanga nibo bayisa tsi khafu kulasina bakharera kamarambi kama teka kuna kutsi khafu tsabo tubadde tubasaba ngabe mwagala okuleta etteeka ku mwanyi tubadde tubasaba muleteyo n'etteeka ku nte ente ze mulunda amata n'omuzigo gwe mutunda nammwe mwekolere yetteeka lwaki mwe mulooza mulina okutukolera ffe abalala etteeka mukole yetteeka nga lya nte mwe mulunda nte lwaki temuleeta tteeka ku nte zammwe ze mulunda ate n'osanga abajjega abalala bano abali obubi ng'ate badifendinga bali n'abantu abanaku mumenya abantu abanaku tumenya abantu abanaku tuli babi nnyo olaba omunaku yagamba nti gundi okolera Museveni gundi okolera omunaku masikini ataswana kufuna kyakulya bamuwayo omutwalo n'akuba nnyo enduulu nababuuza ekibuuzo mwaba defending ennyo abantu bano nga bo bennyini tebedifendinga mirundi emeka gyolaba baminisita nga badifendinga ekintu kyabwe naye nga be bakiryamu naye abanaku abasula obubi abali obubi abatalina na transport abatalina na bujjanjabi mwe mujja kuno ne mutuleekaanira oba ani yabaloga anyway nze nzize babuuzaako buuza nakubaagaliza sande ennungi ebisigadde tujja byogera oluvannyuma kasita mbabuuzizaako ani agenda okungulirayo fiishi bannange yala nennuma ngulireyo ekyennyanja waliwo abansabye wano enamba jjo temwampadde yadde 10 naye olwani bannayuganda mwabaaki bane njaga kwebaza aliwo omukyala eyampadde ka message ate nadde naakavaako bambi na message nagifunye thank you very much so bana ensonga eno mugyogereko ensonga eno nkulu nnyo bayirawo naye Mukama tumusaba atuwa ekisa musaba atuwa ekisa atuyise ne mu mbeera eyo kubanga buli kimu munnange ffe ng'abantu tetukisobola ng'abantu Katonda yekka yasobola kitegeera tusaba obulamu Katonda atuwa obulamu n'abapulaninga ebyo ag'amateeka amabi Katonda abazze wala Katonda abazze wala tusaba Katonda abazze wala nnyo anyway kujjako nga mulina kye mumbuuza mbadde sizze nno kwogera bingi nnyo just mbadde nze babuuzaako bannange Top boss ogamba otya webala emirimu ondabira mukyalawo naawe kenyinyi nkutumiddeko mbadde wano nga njogera ku nsonga abakulu bateesa kati bagenda kulondera mu parliament ensonga eyo mujamplifying this time around okwogera obwogezi tekukyamala oba abantu bagendagendanga mu maka g'aba MP baminisita batuule eyo bagenda eba n'ekimala naye gwali wano ngolooza ekyo tekisoboka njagala kujjukiza nti eno Uganda buli kimu kisoboka. You can imagine bana abantu nga tuyina ebituluma amazima ga Katonda tuyina ebituluma bo bali mu kweteeseza baludde batya mu buyinza. Can you imagine? Eggwanga liri bubi kugambye oyitako mu Kampala wano business zaagwa abantu babeera mu zaake edyomu nga tebalina yadde 10 kyokka business community ebadde ebeezaawo bana abasajja naye yonna egudde naye tebafaayo. Basalawo kubateerawo bakubi ba miziki e Uganda ebivulu biringa ngo buli lunaku ne bwola babamu ebivulu bibasala bana Uganda bennyini bano sente tetuganye kali naye mama ebivulu bya buli lunaku kati ate balina ano amachacha agatayina makulu manchacha ezitayina makulu wano bwotambula ennyumba emu 2 3 4 5 ey'omukaaga ebeera chacha. Eggwanga lyonna lina lyayonooneka liryawo bwe lityo. Eggwanga ate bwodda ku bannabyabufuzi
n'osoberwa gw'olowooza nti opposition alina gyakutwala naye kennyini ali mu kulwana ku defending akafo talwana nti tufuneko embeera eterere waapi kati bategedde ntugenda mu kalulu bazeeyo mu constituency banoonya kukomawo kweka obeera n'opposition nayo neekusobera nogaa naye mukama ogenda nowanika emikono nogaa naye mukama katonda wange ani aliyamba Uganda eno otuna ku saidi egamba nti erwana nayo kennyini oga n'otulaba bano nabo batunyiga ne tusigala nga ffe bantu ffe atalina kifo ky'oyagala mwana gw'olina okwerwanako ffe tulina okusitula amaloboozi kuba kati tunuulira bano aba opposition bwe tubadde tulowooza nti nabo balina omulamwa olwagenze eri baleese biteeso simanyi baagala gavumenti yebeera odalidde oba opposition. Can you imagine? Abasajja bali e Uganda ano n'abakazi abali mu byobufuzi bane bayala temulaba nti ffe tuli yala abasajja abo bali yala baavu ku mitima bantu abo batukoze bubi mwana naye eggwanga lyaffe abasajja bano n'abakazi balikoze bubi mwana eggwanga lye batakkiriza kussa constitution ne mugikwata yonna ne mugiyuzaamu kati tuli mu baasi teriimu driver teriimu kondakita tuli okwo tutambula butambuzi abantu bali mu kulwanira bifo simanyi nze kansala nze meeya nze emupyaddako nze biki n'osanga akafo kamu kuliko abantu 8 kale no kale mubeereko bangi bwe mutu naye nga in case wabeerawo ekintu wayinza okubaawo kye muyinza okukola waapi nosanga abakulembeze olaba nze siina sente siina ki naye ati isi osobola okuga nti naye abantu bange 5 naye omukulembeze ofuna ne miliyoni 240 n'olemerwa n'okubeera nkugayo olwaleero noma Kyagulanyi oyo omulaba na president n'amala agamba nti kaakati buli mukulembeze ali mu kifo njagala y'abaana oba abantu abakukiririzaamu 10 na bangi 5 ne bagayerekera ku mache baga nti kati abakulembeze buli kumutendera tuwe y'abaana 5 oyinza okuwulira abamu n'essimu bazijjako atooza babayina abaabwe bakugula buguzi kakati gweka aho neebuuliza ekibuuzo kyange we just imagine nga tuweka kati tulumbe okimanyi toyinza okugenda bwomu tuyina abakulembeze wano nga beetaaga kusooka kusomesa kye bayita revolution kuba nti bagitegeera nze nalina suggestion wano mugendeko wane Kenya ku mulirwano babayigirize abakulembeze bakola mulimu ki mu revolution kubanga mwe abasinga wano abayita abakulembeze temuli bakulembeze muli bakozi ba nsimbi temumanyi ku leadinga temumanyi ku movinga kye bayita crowd kugikwata n'ogikozesa ky'oyagala temumanyi nobeera mu mutima gw'ekibuga naye nga tolinaawo yadde abaana aba boda 10 oba 2 naye oli mukulembeze kati muli awo kati muli mukwekukuutiriza ku mukulembeze munoonya bifaananyi munoonya serefi Mr. President yakubuulira abantu abasinga awo bifaananyi na bifo bagenda kumenya nga ebakumenya omulundi guli kuluno mubeere bagezigeza abakola ku byokulondesa mu kibiina kya NUP kubanga ate kuluno mujjako amaziga kubanga bwe ntukuba mu bwe nti tooki nenda abasinga abavuddeyo ndabira ddala ntola nti tubadde n'abana ababi ate bali abasinga abajja bayinza okuba ababi ennyo How are you, Judith Mbabazi? Tulina okubina ebintu kambabuulire olwaleero tulina okubanga tusoma what happened in 2021 nga tuli mu kola revision kubanga baatuwa map baatukubira ekifaananyi ekituufu ekyakalulu akalulu mu Uganda naddala nga kalimu competitor mutuufu omanyi bino ebintu temubyawula tubaddenga ne bakompetita naye tetubadde na kompetita mutuufu ebyaddala yes waliwo abadde beefaananyiriza abaddala naye nze sirabangako maanyi ge batadde ku National Unity Platform ne batuuka ffe twali tetumanyi na kigambo political prisoners by the way nga tubiwulira mu nsi ndala
Ffe twali tetumanyi nti n'omuntu asobola okukeera ku makya ekibiina okukiggulawo ne kibeeramu embiranye. Sinnalabako kibiina kye basumbuwa. Mikwano gyaffe wano egya FDC baare ekibiina kyabwe tetwawuliddeyo musimanyi waliwo olwoyo agenda okuvaayo akitwale mu kkooti. Tetunnakiwulirayo. Tetwawuliddeyo nti waliwo kino ekibiina kyatuula mu bukyamu kola muteya. Tetwabiwuliddeyo. Neŋŋamba Nuupu kibiina kya kitegeeza nti Nuupu erina ekintu ekyenjawulo. Tetunawulirayo olwoyo atwala kibiina kya mikwano gyaffe. Tugambe nti ki nenewe nalabyeko muzeeyi waffe Besigye nga bamubuuza ku nsonga eyo nti lwaki tojoyininga lwaki temwajoyininze Nuupu. Yazzeemu naye nga yazzeemu ng'omulabira ddala mukambwe naye simunenya. Ekisooka muzeeyi waffe ali frustrated ng'emazima ali frustrated akaddiye. Kati ate ekirala ayina bano abantu abalala bakyamukubira abakyamuga nti dokita kyekyo. Wange ekibuuzo kyadde kyangu nnyo naye obusungu bwe yakozesezza nti Nuupu kati Nuupu twandigiyonize tyanga yakajja. Yes baga nti ne gwozadde akubira engoma n'ozina. Oshegera ekirala mwabasajja nga mmwe ba Dr. Kizza Besigye tubawa ekitiibwa. Mwandibadde muli eno mabeganga gye muguseeseza kubanga mutambudde Uganda eno mumanyi obunafu bwaffe bwonna naye temuyambye n'abakulembeze wabula ate mubatemeddeko ttaka. Timwagala na guno omulembe nga Katonda atuyambye kyobola nti kale ffe Katonda atuyamba ti omulembe gwa Kyagulanyi guno gulina ekintu kyogukoze nti gukiipinze politics mu bantu abantu ne batava ku politics. Okitegera ekira nti kale mutandise okuvaamu abantu oba abavubuka oba abannayuganda abatandise okulaba ebintu mu bulambulukufu bwabyo. Ti mwe mwali mwatuteekako akatambaala. If it is not you then there is no one. Nti olwali ekibalwanya kati mwava mu kulwanyisa Museveni kati mulwanyisa baana bato. Bobi Wine akule Bobi Wine gwe tulabira omuyimbi ajjewo ffe ba seasonal politician naye ng'amazima gali nti ffe tetulwanira kubeera mu opposition. Kyobola nti nawulira abantu abalonga bayombera ekifo kya leader of opposition. Kale nno kamba buulire nze njagala bakijje nawo kubanga n'ekyo ekifo nakyo kibawa ne gundi ne mulirakisinga nnyo era nze omwe yali omusanyufu ennyo babajjeko n'obwali bakijjewo ekyo kya leader of opposition osanga tunaabeerako serious ebiseera ebimu ne tumanya nti twagala kulwana kubanga ebyo ebifo bibawa comfort buli kimu bakitwale. Tutandika okugamba ebyo ebifo kankubuulire ebyo ebifo binafuya. Olwaliro MP batya n'okuddukira ku gaali katugeze president alina walaga olwaliro bakansala bazimbye embuto zikoma eri. Kati oyo ng'omusuubira nti tanaana kufuna mwezi musaala gwe. Njagala singa kiba kisoboka buli kimu tusigalaawo tujja kufuna strategy naye bino ebyokubeera awo ebyo binafuya ebyo ebitiiwatiiwa ebyo binafuya. Those titles can make some people to swear ne balowooza nti bali mu ggulu. Nosanga abasajja abakulu mbukati bafoominze ekyasinze okunyumira nti sayini yaabwe yakasimu kati kasooka embuuzi kati mu Uganda temuli network. Anyway president yatugamba nti omuntu yenna kasitaba nga ali ku side yaffe ku mulamwa gwa kulwana kufuna nkyukakyuka mukwano gwaffe tubeeyanziza mwebale kujja mu firu naye tubasaba mulekerawo okubeera mulekerawo okubeera abagundi muyina ettima temwagaliza mijiji mirala kuvaayo. It is all about you. Bwoba sigwe then teri mulala. Bwoba sigwe then teri mulala. Naye munne twagala obba buli anti Katonda ajja kutuyisa mu kaseera kano. Ola ne bampuuga nabo twamala ne tubawona ne bagenda. Bintu bya Katonda bizibu. Bampuuga nabo kati bafuuka history. Naye bafuuka history batya olw'omulembe guno obutasirika singa mwasirika. Kati wuuyo baleese simanyi mateeka Pineti ayagala kutwala mmwanyi
Anyway, buli kimu tukiwa akadde, because omuzungu agamba nti time is the best teacher. Sunday yange ngenda bakomya wano bannange, kubanga tujja kweyongera okunyumya ku nsonga za endala mu maaso kaawo. Ekirala njagala kubeebaza bannange, spiritually, physically, emotionally. Njagala n'okutwala omukisa guno okwebaza bannayuganda abawangalira mu diaspora. Mwe muyinza okuba temulaba mulimu gwe mukola, naye njagala babuulira nti omulimu gwe mukola munene. The mere fact nti osobola okuva ewaka toli bubi, tewasuza enjala, ne bwe ba Range Rover, ne bwe kiba mmere kikaaki, ne bwe ba hoteli yenkanawo osobola ogisulamu. Naye nogaa nti ku lw'eggwanga lyange kangende ku street n'enkalakaasi. Bane Bannayuganda abali e Bulaaya abasinga basobola okwetuusaako buli kimu. Most of them by them. Some people are even rich. Ne bw'aba ayagala kukomawo Uganda wano kusula Ntebe ku mazzi asobola. Emmotoka yonna gy'ayagala asobola ogivuga mu Uganda. Business yonna asobola ogikola, n'ennyumba yonna gy'ayagala okuzimba asobola ogizimba. Naye ne bagamba nti kabeere se bakole kye balina okukola. Bannange bamaama ne bataata, tubeebaza. Era njagala bakakasa nti gw'olabanga ky'okola ekitaliimu makulu, naye njagala omanye nti ky'okola kirimu amakulu. Era njagala obeere bw'ogendanga okwekalakaasa, oba ogenza okola, oba owandiika bbaluwa ey'emulugunya, oba ogenzeewa, njagala osooka ogamanye nti okiikirira abantu bangi. Waliwo abagwamu amaanyi, naye njagala kubuulira nti tewali lugendo lusobola kubeera lwangu. Baganda bange, tetugenda keera ku makya nti tufune obuwanguzi on a silver plate. Abamu nga Kyagulanyi bwe yakyogera, abamu bajja kufa, abamu bajja basiba, abamu bajja genda mu ekizayiro, naye era kijja kutuukiriza nga kikoze eki, ng'era waliwo ekikyuse. Mukimanyi bulungi. Byonna omusajja bye yayogera, Barita na Bukenya twabaziika. Bamachete bali mu makomera. Ffe abamu twa kisa kya Katonda tukyagenda nga twereportinga. Nze nali sisuubira mu bulamu bwange amazima ga Katonda nti ndigendako ne mu kooti nti oba balinsiba nako. Nali sikisuubirako mu bulamu bwange, nga sikisuubiranga nako. Era ebintu bya kooti nze nabirabanga ku TV nti ogenda mu maaso wali ne weewombeeka, mulamuzi n'ayogera. Naye laba ensi weetutuusizza. Nange atakubangako yadde muntu luyi, nawunzika ssebo, nange ngenze bansibye. Ne bakola byonna bye baakola. Ebimu ne tuba tubirowoozaako bulowooza bwe tukaaba n'amaziga. Kyobola nti abamu tuli bita nnyo, naye just tutuula ne tugaade. Basajja bano batukoze bubi mwana, ebyaddala. Nze nali simanyi nti you can imagine mu Bannayuganda bonna abali mu nsi oli na single handedly n'aga nti oyo ne bakola byonna lwa kisa kya Katonda, nammwe okutuyambako okusitula amaloboozi ng'olwaleero kale tusobola okufuluma ne twogera wano ne tubaako nga tukyasobola okwogera. Kati awo omanyira nti ebintu ebimu bisoboka. It is possible. Kisoboka olwaleero kubanga oli mu buyinza ng'enkya toliimu. It is very possible. Oli takugambanga nti tekisoboka. It is possible 100%. Nze era kati sikyadawutinga oli oga nti ekintu tekisoboka. Nsooka kuweera example ku nze. At no one time nali nsuubira nti nsobola n'okukwata ku makya ne bampamba. Ng'abampambye si ba poliisi, si nti oba naziza omusango ku poliisi, si nti oba nassa omuntu,
naye nga bampamba nti njogera ku Uganda n'ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda ng'ate n'abampambye be bakulira intelligence CMI kakati buli kimu kisoboka naye buli muntu alina kyasobola okukola mu kapasite ye asobola okuyamba asobola okwogerako yogera asobola okusabira eggwanga lino lisabire gwebanga kyosobola okukola kusaba kubanga ne Saala naye ekola abali eyo mu nsi ezirimu emirembe ezirimu opportunity oba osobola okuba kereere nga bw'oyagala ku street eyo kikole osanga Katonda alina ensonga lwaki gwe tewali mu Uganda oba toli mu Uganda nga gwe olina okukiikirira abalala. Njagala okubeebaza buli muntu asitula eddoboozi lye bannayuganda abawangalira e London gyo mwabadde n'okwekalakaasa luli mwalina okwekalakaasa kye nabaagaddeko abeekalakaasiza e London one this time round tebaagambye nti no era njagala okwebaza abaganda n'abatali baganda abagenze okulaba nga muweereza omulanga gwammwe eri Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda aguwulire nga abasajja abaganda n'abakyala abaganda ensonga yammwe yawuliddwa era ajja kuba yeebuzaabuza bwebuzaabuza okugaa nti teyawulidde ensonga yammwe mwebale nnyo mwebalire ddala temulina kikyamu kye mwakoze era omuntu akeera ku makya n'agaa nti mwakoze ekikyamu nno bye mwayogedde byonna bituufu 100% tewali yadde kya bulimba n'eki olwaleero Buganda tekyalina maanyi googera Buganda tekyaliwo yasigaza linnya nti Buganda abakulembeze be twali tuwa ekitiibwa ate be bali mu kutunda Obuganda kitegeera be bali mu bukkakkanya bali mu butunda bo baagala kimu ssente wabeerawo ebintu by'essente banguwa misinde ne banguwa kuba okwo kuliko okulya amazaalibwa ga Kabaka kuba bamanyi okwo kuliko ssente ne banguwa naye ensonga eziruma Buganda n'abaana ba Buganda ne Uganda ng'awamu teboogera babayita bandya nabo mwebale nnyo ekirungi tewali yakubye oba yabakasukidde amayinja no mwebale nnyo mwebalire ddala at least badde babadde eyo nga bateesa ebintu byabwe naye obubaka babufunye Katikkiro Charles Peter Mayiga obubaka bannayuganda bwe bakuwadde tebabukuwadde mu mutima mubi nti tebakukyawa omanyi mulina ekintu kye mwagala okuvuga musimanyi omulembe guno gulengezeza nedda si kulengeza ensonga zaabwe zo waziwulidde mu abantu abali mu Buganda abaholdinga positions ez'amaanyi nze neewuunya n'ekibuuzo njagala kubuuza palamenti ya Buganda ekola mulimu ki dirwevaayo kati ensonga y'emmwanyi yino yakomyeyo mu saturation mbadde nsuubira okulaba palamenti ya Buganda ku mulundi guno nga mu streaminga live ne speaker wammwe gwe simanyi nakumanya oba speaker wa Buganda palamenti ya Buganda yaani goza singa amaloboozi gabadde gava mu palamenti ya Buganda ku nsonga y'emmwanyi mwandirabye nga ne gavumenti evaayo okwedifendinga naye temubyagala kubanga mwe muli awo kukwata kufuna bitiibwa na kunafuya bwe mulimba abantu nti mulina ekigambo kye mwogera naye mukyogeza butamanya Ssaabasajja Kabaka awangaale Obuganda buwangaale bunaawangaala butya nga mmwe abasajja n'abakazi Abaganda mmwe bali mukozesa okusaanyawo Obuganda muli bannanfuusi basajja mmwe ne bakazi mmwe kati you can imagine nze ng'omuntu atalina yadde nakafo konna konna mu Buganda nze ndi mu kwogera ku mmwanyi naye nga mwe mulina ne avenues ezennene eyandibadde debate ku radio zammwe CBS, BBS, Telefina nga buli avaaga nti bannaayo byonna mubituggyeko naye mmwanyi yaffe tetugenda kukkiriza naye musirise palamenti ya Buganda gibuulire kunoonya ssente kufukula buli wali ssente omulaba awali okulya ne mwanguwa buli wamu ne mubeerawo naye ku nsonga eziruma abantu ba Buganda mmwanyi ttaka kubonaabona
obuboda bw'abaana abaganda buli ku mapoliisi awo bonna naye abantu bavaayo ne boogera nga mugamba ina empisa embi babayisaamu amaaso babajerega naye nga lwaki temuwuliza nsonga za paalamenti ya Buganda tekyali mugamba buli paalamenti nze simanyi na mulimu gwekola kubanga tuwulirayo yadde kiteeso kirimu kivuddeyo kigenda kuyamba mu naye olwayo omusajja yakomezaawo ensonga y'emmwanyi baagala kugyeddiza ekyo temukyogerako TV zammwe zisirise radio zammwe zisirise simanyi paalamenti yammwe ya Buganda esirise onaavaawo nga mudeployinga buno obuvubuka obwefuula ennyo Obuganda nga bujja wano mwogereko kirala no bino byebintu bye mulina okubuulira abantu olaba nange ndi musajja mugisu naye ndi mukugamba kuba naffe abagisu tulima emmwanyi gwe kabaka w'ebugisu va mu bintu by'okudda oyogera ku nsonga y'emmwanyi kanika ku nsonga y'emmwanyi kumukuuka ingolo bembotsi na kutsibirerewo na Museveni alule yalomari bakana kurera bakana kubona bari tsimwanyi bari tsikobola mu government nange bakisunga bali memwanyi this is a topic that should concern you because if abantu banonga if they take back the issue of collecting coffee they are the ones who are going to make money for us we are going to remain poor ngabakana na if they want so much let them bring two laws at the same time balete etteeka ly'emmwanyi balete n'etteeka ly'ente lwaki mwe temuleta tteeka ku nte zammwe twandisiimye nnyo muleete etteeka ku mmwanyi muleete n'etteeka ku nte kubanga mwe muli balunzi ba nte tetuulirangayo tteeka ku nte tetuulirangayo ku tteeka ku mata tetuulirangayo tteeka ku muzigo lwaki mwe mulowooza mulina okukolera bannammwe amateeka ate nga mwe temwagala kugeekolera muleete etteeka abali mu NRM abasinga mulunda ente muva eri sayidi z'ewammwe eyo mwankole ente zammwe tetuwulirangako tteeka nti banne gavumenti yepulaninga okuleeta etteeka ku nte tubadde tubasaba mu mutima mulungi si bukyayi si butaagala si butaagaliza muleeteko etteeka ku nte mugaye nti gavumenti egenda kweddiza ente zonna eziri mwankole gavumenti egenda kweddiza ente buli wonaabanga otwala ente olina okuyita mu kitongole kya gavumenti liona abango ogenda okutunda ennyama olina lwaki temuleta ku mateeka bwe nti gavumenti yeddize amata nti okuva n'olwaleero gavumenti ya NRM yegenda okusoloza amata gonna agava mu Western Uganda aho tubatende nti amutwagala nnyo era amateeka ge mutukolera malungi nnyo naye munnayo ojja kusanga ebitundu ebirimu emmwanyi nga biri kuno by'envuma nga biri kuno bitunafuya n'obabuuza naye mmwe bakitammwe ne bannyammwe baabaliisa ki mmere ki gye baaba watugimma abaana bw'obadde okimanyi nti Uganda ebonaabona lw'abantu banaku abaavu kubanga omwavu gwe bakozesa omwavu gwe basinga okozesa wano abasajja abalya biliyoni ne biliyoni z'essente bo teboogera baleeta mwe bamasiikini bafuulufiga ba Ediriisa Musuuza babebe kulu bakamiliyoni mwogera you are the hunting dogs muwogana nnyo n'okusinga ba First Family bananyini political party siwulirangayo wa First Family nga defendinga NRM not even a single day aba defendinga mubamanyi aba boda abafiira wano olunaku mu intensive care emulago nga tewali na bujjanjabi aba defendinga mubamanyi bana abavubuka abatalina bya ndoze ensonga ziwulidde bulungi abye biri Uganda yaffe bwetyo weeri omulimu gukyali munene obuvunaanyizibwa bw'omu Munnayuganda obuvunaanyizibwa bwaffe omulimu guno gwaffe okulwana olutalo luno okulaba nga tutereeza eggwanga lyaffe naye tuli bubi eggwanga lifa liggwawo abasajja banyiikidde bo tebaagala General Museveni yatya nnyo Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi wa ddala kati ajja kukola buli kimu okulaba nga mujja mu bantu kuba kitegedde nti mu bantu tasobola muwangulirayo akimanyi kati ajja kukola ebimujja mu bantu ge mateeka ago g'owulira nti tukole amateeka owaye osanganyiza okuwonera awo owaye osanga ekintu kiyinza okusimatukira awo nensigala nga nkyali mukulembeze naye Kyagulanyi ono bwe mumuleka ne tubeera mu byakalulu eyo omusajja ajja kunkuba ko ampangule ate nsigale nga ndi mukaba maziga wano nga sikyalina gyenzira kati ebyo byalimu ali kukyanywerera ntya mu ntebe tuvula anagambye ajja kukola buli kimu
ajja kukola buli kimu oba kutta Kyagulanyi amutte oba kumusibira waka musibire oba kukola kyajja kukikola oba kumuwa utajja kubumwa buli kimu ajja kukikola ekijja mu maanyi ge wano wansi w'enjuba kasita kibanga ekimuleka akyali president nga akyalina obuyinza kuba olabye nalabye olunaku lwajjo ng'alaga famire ye olaba alina omuyeya abaana bangi abazzukulu nga babazadde kati ng'abo bonna abatemedde kubo nti balina kufiidingibwa Uganda bannayuganda balina bafiidinga bo kati balinga abaafuuka abambejja n'abalangira wano sisuubya nno kinaasoboka katulindeko tulabe oba oli awo tomanya nessuubya nno kinaasoboka kuba bangi ababigezaako ne bigaana ekyo si kya butonde nga Bwakabaka bwe buli nti bwo bwa butonde ekyo kipange ebintu ebipange tebirwawo era bitera ne biyiika mangu era nekyemmanyi kinaatera okuyiika gwe just watch the space mbaagala nnyo Omukama Katonda gwe nsaba akuume tujja kuba tubiddamu bw'anabakkiriza banange mweraba.